Ladies and gentlemen, that aside, I want to thank you all that are going to attend the show. Njagala mubere attentive. Bobi Wine show yajitunze. People power yajitunze da. Chenzizo bagamba. People power bajitunze. Ulirize bigambo bino. People power Bobi Wine yajitunze. Nga jochali muchale yolia enjoka zikuluma olia chapati olubuto lukuzimbe olina constipation toyina toyo nonya wopa mamunsiko walidde ebintu bitategereke kambo oli mu struggle nanyini struggle yajitunza ali America yakuze nyumba ezi Michigan ne New Jersey bamuwadde sente njagala ombulye muntu kigwali olabya alwanirira abantu nabanga yali vinga first class life. Mandela mwamulabako mu ngoye gaza Louis Vuitton babi zayambala mukazi wa Mandela mwamulabako mu ngoye ezebbeeyi mwalabako Mandela ng'avuga engoye ezebbeeyi mwalabako Jonas Savimbi ng'avuga ebintu ebyebbeeyi Garang bano bonna ba freedom fighter mu 7 inclusive nemwe ne muddawo ne mwerimbalimba akavubuka kayaye kagenze ne kakwata family yako bakampala bano bonna abaana bako bagenda somera mu America. Nibyo nayo mbadde muvumanga muwagira people power nga yasaba asylum family eri mu America yagitute mukama yadduse mu Uganda mukama ndabula bwa people power ye time ove mu people power ashibale kato gwo bosokera ddala ebbanga lyo wagidde Bobi Wine yalema wadokuwa kasipasiyo akakutambuza we nogenda ozunga buzunzi unewewe wamba ne wesula mu kefu sino jango ogunye butto wonna teyakuyamba. Njagala omwana yenna ali mu people power ojjukira ebigambo bino oyinza okuba oli mu diaspora ng'owulira bubi ng'olowooza Museveni yakuleetedde embeera embi kale kituufu mulembe gwa Museveni tofunye by'oyagala naye nkukakasa Bobi Wine talina kyayinza kukuleetera okuggyako ennaku enjere oyo omwana yeeyagaza yekka. Family eri mu America yagiddusizza bagenda gula ennyumba 2 Michigan ne New Jersey yagenze ne mukazi we n'abaana be. So wo Kawuma onuma nnyo family ya Kawuma obwana bwa Kawuma buzimbye obubuto bulinga obulwadde bw'entumbi omukazi yenna empewo emuyiseemu mu matama geereega amaaso gaamuleeguuka okuva omusajja we yafa si yalabika obulungi kyalina ali mukwana babi anyirira babi ku bizigo kwali daye ekifaananyi kya babi okyetegereza emyaka 10 emabega ojja kulaba yenna empumi yatereera obuviri bwasoosa mu maaso emmotoka ez'ebbeeyi zaavuga birthday bamuwa bezi ya milioni 4 ashibale kato najja ng'azunga dduka alega ali ku boda mbuna akavalinga people power. Please ladies and gentlemen njagala mubere na attention to detail omusajja yakutte family eri mu America mukama tayogera na wali deal yagikola ne Museveni n'amuwa sente n'atunda people power ye n'adduka nabagamba government ekozesa people power kuba Besigye ye true opposition kati aliwa mwenna abebusaabala teyatawanyira kulanga kivulu kyebusaabala this time around bulijjo alanga ne bamugana leero yabaddewa. Njagala okujjukiza wenna alya chapati ayimirira mu muti atunda engoye omuvubi omulaalo omuntu wenna anyigirizibwa mu owino ku boda mu taxi ojjukire nti ffenna tetuli bulungi naye si kirungi kukozesa busungu ku overcominga magezi go. Omuntu akulimba oba omulaba oyo talina struggle gy'aliko gwo okuvubuka guyaye bachairman Nyanzi bazimba kalina babanjomani balina ennyumba nyingi badax vibes talina luyimba naye alina sente nubiyaniri zuukuka banubbi banno bookya kasooli toyina kintu kyonna tewali struggle kabaya zuukuka wenna okuze weereegeralegera mu ndi geto agagato g'oyambala ebisaati by'oyambala biwunya toyina wadde deodoranti ndoyo oli awo mu people power byebiki people power yaweddewo. I'm telling you yadduse we yawulira mbonzize n'atandika okupanikinga nali Sweden we najja mu Uganda n'atya siddanga mumulaba munoonyeza yambula yadduse era emagera abaagalawo mujje. I'm telling you yadduse awakane ayina sente Museveni ye yazimuwa
era tagenda kwesimba mu kalulu akimanyi ne sente z'abadde abasoloza mu America gwe weewuunya ovuganya otya gavumenti ng'olina liberty ekunganya sente n'ozileta mu Uganda ate n'ozifuna mu Uganda n'ozifulumyame e Uganda nti gw'ovuganya oyo chief freedom fighter miterio tabangako gendo olabe ba freedom fighter bonna mu nsi gendo olabe Gaddafi yali mulunzi wa mbuzi Jonas Savimbi yabeeranga mbibire Congo Galanga yafa myaka 3 tannafuga Sudan gendo olabe ba freedom fighter basengo bonna babadde nga basajja tebatera mu Lakizale ne freedom fighter kyavuga Escalade navuga Benz n'alinnya ennyonyi buli lunaku n'ayambala engoye z'abadesigner mukazi we ne yeeyambaza engoye z'abadesigner nga mwe bayagala okulibaletinga muli miziina enjoka zibaluma bilihazia timwina hookworms mwina obwana bwamwe bonna buvaamu eminyiro ensooya zibukuŋŋaanako oyo agenda okukununula talina kyagenda kukununula. Tell a friend to tell a friend. All access art. Isima. Naje Uganda yadduka. Kano kajowero Ssenyonyi konna kazimbye akabuto myaka 3 mu ebitowa nkola azimbye buzimbi mayuga ne kino Eddie Mutwe. Babaleseewo. Teri muntu yenna. Bali bagamba musijja kujja Uganda ntambuza bigere buli wamu sirabanga kuwa people power. Nabasanze emulungu bonna baatidde omanyi abangadi ngo bamanyi bakambwe bitya bakuwa batuga bamenya gezo nepankeko Ismail world phenomenal zenzeka abalala batya bubuloga bumwesimba mu bufigitive buli ebulaya bwatya sinabukuba ne budda ku kamera mwaka ku mwaka Ismaili mbera buli wa mukalende judde oluva wano nzira America nzira London nzira Monte Carlo ngende Potimo Gaza Cassava Peace Trinidad and Tobago nga gulaba ndi ku Golf Coast Apartments jensu zeboli abana Uganda bameka nobody mbabulira nzakola ebyewuunyisa buli wentuko olugine lweggula abakulu ba gavumenti batya mulabanga bakusaasira balina be babawa bafulufiga baani bagenda wayisima ebintu weewuunye empenko nyezi nya n'abali bazolera mu busonda mwewogombe munda bapitawo mutye Smile nzenzeka owulira president yamugamba pa bilioni 15 ngene nsomesa ensi yesu baku democracy temutegera democracy kitegeeza nti omwana wo 18 years akirizibwa nnyo sigala democracy kitegeeza muwalawo at 18 asobola oleta boyfriend mu nyumba mwoli democracy kitegeeza mutabani wo Peter asobola okuleta boyfriend we munga Isaac democracy kitegeeza are you ready for such democracy ladies and gentlemen all access worldwide are you ready mudawo ne mwogera yogera mwera twagala democracy si kulonda kati gwe mbadde mwesibako yadduse ali mu America atambulira mukama yawaayo ripoti mbu family ye eri mu danger ne bamuwaasayiramu abaana be bagenda ssomera mu America ababo tebasobola wadde kibuye primary ababo tebasobola agenda ku Buganda Road ababo tebasobola agenda na Kasero abaana bo tebasobola kitende oliawo mbuwagira people power n'obalaba azunga n'agakofiira gamubugumidde ku mutwe yenna jjadduka mumubaka tayimbwa olaba wa people power mukuba akatayimbwa teri agenda kuvunaana useless tujja baku mafete tuli mu struggle ate obera golf course n'obera mu struggle no golf course apartment toli mu struggle fe tuli mu kuvuguba kunyumirwa mwe muli mu struggle lingi we muli ko muli wumula mwenkana bameka njagala bategeeza ebintu byonna bye mula ndi Uganda siraba ku bantu ba people power ogwana ogwo gulimba omwana oyo alimba bato yabalimba nti yagula tundula bamusabe empapula za tundula okuva bamukuba aluwa taddanga mujjinyegako mwaddamu giraba oba muwoza mu Ismail Uganda twagala live yeno tell a friend wano oba oli wa mutima munafu genda ku bulive buno bw'abakomedian ne babuuka ne bazina ne bajjayo muno bikini beyambula this is not it ndi Uganda nsobola okupozinga mu emyezi ebiri nembawo ebyokwogera even to post about me nze siri kupostingako woolabira amaanyi gange nze siri kupostingako mwali mwesiga invite si invite nga kati invite bagijjawo omuswiba gwabakuba bantu bagoberera all access King Kong worldwide togeza ne weerijja guno munyango gusiiwa ne kabaka akimanyi kamabirizi kadduka nkanoonyeza buli wamukeekweka alina akazigo ke oba ayita mmanju simanyi bantwalawo yatekako ekufulwezi
nali ngendo okukuba mabirizi empyezi biri kumanyira kabaka mumpulira sitya mwagamba antyani buli wamu ngenzewo mutunula mukanula maaso mugamba muli bangi musondere babbuloga bammwe tiketi bajje wano bankopa bukopi besiga kologeti mbona yafuna ebireve ebyeru my friend bino si birevu byokka n'obwongo olina obufoojinga olina okujjukira onozanya na university intellectual siberanko uliteke nga mwembera kuno mu progress mwe mwakola ensobi ne mundeta bintu byammwe mwandisigaddeyo nga mwewereza WhatsApp z'obuwemu ne kasita mwandeta nga birimo soma mwe muyina okuvaawo n'empitawo temumanyisima muyina okuvaawo n'empitawo people power bagitunze awakana mbuulira Bobi Wine oba yakubuulyako ng'agenda America mbuulira oba walabyeko Eddie Mutwe oba walabyeko Asibale Kato wadde Sipasio kiriki Eddie Mutwe bakireka kulya nviiri mu Gazalandi nviiri muntu kimweno generation mbuno omulimu gwo omutero oli mu Gazalandi osala nviiri zisalire naawalanga za mitwalo 5 naye mu Gazalandi ani agenda okugula enviiri. Let me tell you, wano mu Uganda we are strong in the air, strong on the ground and in water. Oli yatunze ze nagamba ajja kutya atunde aza America yaddusa ali America oyagala toyagala people power boss wa yaddusa ali America boss mu kino ayina ebisuuti byayambala ayina ne yerimba oba mugamba mbuno image sinyangu okusoma kubi lwaki people power boss yetekateka ko bigalubindi alalikenga fa basoma yasome mu didi bakuba ngome eri kupulwe makere babagano tulekanira wallahi wotwa tusoma abe mudidi babasembeza yeri kupulu butatulekanira oyo gwe mugoberera inze yisima ngoberere omuntu yakole mudidi wano wajjafuka Somalia kirungi wadduse njagala katugende twogere ku byamataka tutwalewo congratulations Bebe Cool chiwatule yabadde tabu Bebe Cool ye muyimbi ekasinga amanye Uganda ye mwabalawe muri kunganya Bebe Cool n'abayina munne mumuyita ndibawana nenga Bebe Cool right now ye muyimbi ali ku ntiko kubanga chiwatule yakutte fire waggulu sasobodde kujjayo simu mujibbe simu yange juddemu ebyama mbuyisi makola live yachi sinakola live yonna naye nabadde mu attendance ate ne bikusambula simu papira nze mmanyi okwewa time. Big up Bebe Cool ebintu byabadde organized security on point entrance ngeyingira bulungi exit parking byonna mu nfo ebyokulya ebyokunywa sound clear Bebe Cool ku ntiko abalala wansi nziramu Bebe Cool ku ntiko abalala wansi bwe muri organizing andiba wana bwendi musijja bikola Uganda ani yagamba isima nzontisa kisomo nze ndi mwana mutabuliki ndana kyokka gye nninda ate nga newe nafa okutuuka ku ggulu bwenti ngenda kugambirawo bannabbi bonna saagala kwogera na nabbi yenna njagala kwogera na mukama wammwe kyekyandeese Katonda ambuuze ki muddemu ki yenze ate ntuuse mu ggulu mbundaba nabbi mbasinza kati wentuuka mu ggulu mba njagala mukama waabwe wekiri yes mbagala nnyo mwena bali ku holidays okuva mu parts of the world mwebale nnyo bye muntu emukola byakabi njagala okubategeeza nti Uganda is very okay. That's why mwena mujja ku holiday ne mwattendinga in big numbers mulabyeko ku bukofiiro obumyufu bali beekuŋŋanja ne beekubakuba obufaananyi bwabwe obw'ennaku mbu bali mu struggle toyinza strugglingira wano ffenna tuli mu struggle since 80 simwe munsinga obwavu simwe munsinga okwagala sente toyinza kundera kajanja mujja kugoberera protocol you will follow we munagana tujja bakolanga China yakuba university number nejijja okuguguba tujja bakuba unless you follow we mugana mujja following anzikiza boss wa muyadduse bakadama kamulabe muwala bukaku kube kiboko ngokola obutungulu ngosala obumonde ngokola obundazi bakubbe nnyo kiboko de wano tukubuze bwali oyogera mugenda mutunda Uganda bubi muwe mula mbuyisi matemunjagala mulekeyo mugundi ayine namba nyingi mpulira gonde bwaliwo abankubira mugundi ayine namba nyingi bane namba nze siri sagala nsawo za sene nze njagala kilo ya mayinja wentyo wendi not bothered about numbers nze ndi bothered about quality si quantity ne mu abantu 15 nga mwena temuweza mitwale $2 sagala kambere kanonyo omugago omusudiru nonye sudiru nonye bitature nonye
si papa nonye bebe kulu abo kusasira tombulya Muhammad Nsereko ku ntiko njagala babulira 2021 tugenda kulonda buli muntu ow'amaanyi ate ffe Kampala tuyinza tusalirawo Muhammad Nsereko ku ntiko abalala mujja gezaako olulala njagala kugumikiriza ekintu eki obajjukiza people power company yamwe bagitunze Muzeeyi Museveni gwe bagiguziza mukama wamwe nadduka ali mu America mutubuulire lwadda nga teyakoze meeting olwo ali mukama oyo yatya abamanyi ffe tuli ku ground ne babloga be batya ba fugitive babeera bulaya tebalidda bogerereeyo mbusonda ffe tusigala ate weetuli nga tuli bamaanyi nnyo mwagamba siridda wendi kola ensobye ojje n'akakofira ka radio ogenda kutegeera maama wajja kaaba amaziga gajja mugwamu ajja kunneegayirira sisonyiwa mulabe ng'ennaku emuluma naye nga bakwongerayo kigo bakunyiga ensigo kummanyira government property all access wondaba vaawo wondaba wantu wonna vaawo ngenda mu bifofo nendabayo abasituka nti bapipo tosituka okujjako ng'ozze kwekuba seefi nange nakumpa aga kuŋŋamba nti isima nsinza me are the new boss in town nobody else ani hakugambye walalayoko omuntu ava ebweru nawambanga wetuwamba tuli bamaanyi yes kyagala bakwano bange bonna abakola ku hotspot batumirako mindset at large governance at large Rashid manager at large njagala otumira ku bitongole byonna ebinyambyeko nga nira nunjambye nnyo aba passport abantu mwenna abansanga ne munsaba selfie ne mundaga love ne mumpa ebirabo I give thanks to the Almighty Lord njagala mukama ba blessing namwe mulifuuka abakabi nange mfuneyo byembawa ne kati sirina attention niyo neri kunzi nakola ntya mansaaga naye bwe kityo kiri mbagala nnyo mwenna mujjukire nti life is precious tonywa mwenge gwa kisiru tolya mmere ya kisiru kubanga otuuse ku mukolo n'otandika okulya n'ogatta ebijanjalo mu mpuuta mu ngege n'otandika okwonoona buli kifo njagala otumira ku bakyali bange bonna Isa Masaba Lloyd Busulwa Mambe Nasa Brooks White yompadde keye mala mwana sirabanga muntu anfaako bwatyo everywhere nolaba bwensuze bwendidde bwenkedde Nasa Brooks White London oli wa tabu nnyo kyali wange njagala okugamba Isa Masaba oli wa tabu Lloyd Busulwa wa tabu mukyala Winnie Kabogozo oli wa tabu yankyaziza ente mwongere okumpeereza ebirabo it is paramount okuwa omuntu nganze ekirabo yes kikukwate kugambe nti namuwe ekirabo tofaayo mumanyi oba tomanyi send me presents ka big job me ado abantu bangi mwena mwali mutya ka people power nka kubye kakutuddemu muntu oku siri ate notino nonya sente nedda nonya sente ki sia magezi agange ngatunda mu busente not at all njagala obbagamba abantu mmwe n'aba people power guno omuze gwe muleese ne mujjanga mwekasukira obucupa Katonda kuvemo kasuka kachupa ngondaba wallahi wemba mwafiwa n'amalalo tujjagajjawo inze kasuka kachupa olabe n'amalalo njagajjawo making sure family yo ekaba bano abakaba lusanja tembalaba nja making sure family yo ekaba bwekyo woba wafiwa tutekewo omulongoti emirambo jajjawo gyonna tujibya amasannyalaze mundeeyo togezaako ng'ondabi sinza vaawo nga wembagamba bulijjo it's always nice to meet me all access mwebale nnyo baganda bange mwenna abandaba mbagala nnyo Uganda eyokya okiwulira Uganda eyokya era kyenva mundaba naye nga ndi musanyufu nnyo ebintu bingi nnyo byenina most of the time nzija nembalabako ne bampa ebirabo ne basanyuka ne bagamba this munjogerera ebintu byonna sifaayo nze nabagamba ne bwona oyogera ajja ati nze mwana we agenda kuŋŋamba ajja tyogenda mugamba ki nze onoogende wajja ati n'obimugamba bino byonna byemunvuma nedda ajja titabimanyi as long as ajja titabimanyi sifaayo njagala obagamba mwenna ababadde mu byokwegeginga mu Christmas period ne mubeera nga mulina reckless sex mugende mwekebeze life is very precious okiwulira life is so precious sagala muntu yenna dde yakulindo nti neotuma Uganda tuba mu kutya ekyandeta kakasa ngeze buli wamu mu mukwanako edi mu kikubo everywhere people power batya
abantu batya ochuya 1 minute mbadde bifo bingi nnyo ndi very happy ndi Uganda nja kuddeeyo maaso naye buli lunaku olukya neewuunya nodda e Bulaaya neweefumba mwine ebikofiira bye mwambale mujja kwambala ebikofiira ebyo ekisooka babidesigninga bubi birabika bubi mulowooza mwina gye mulaga mbu 2021 yinejja omanyi akalulu lubuto omuwala omuto agenda n'afuna olubuto n'omukubira essimu n'omugamba naye baŋambye oli lubuto n'ayomba balimba abantu banjogerako lwe nga okay kasite olubuto lukula ludda mu maaso 2021 gye musuubiza abantu omwaka guno Katonda wabatuwadde obulamu ogutandika mu nnaku ntono by June kagenda kuba kalulu jukira bamukkiriza consultations aba electoral commission kakati twagala tulabe tetwabagamba nti tajja kuba kalulu oba tebituukirire mbagala nnyo mwenna ndi eno mbadde sirowooza nakukola live kuba ndi mirembe mingi ebintu byendya mubiraba abantu bajja kuwolidde nze apositinga ne mulayikinga abalala bali mu kyalo muwoza isima ngwera mwe mulina ssente lwaki mwe abalina ssente tebabakyaza mu kkosase bampise mu kkosase ya palamenti ngenda kubeera ku maaso ku ggwanga media round table Farida Nakaziwe bino byonna tekuli n'omu ku bapresenta gwe mmanyi naye buli wenyingira enzigi nga zeggula kyokka ezizo osooka gulirira bano badoni baati aguliridde buli kintu yatuuse mwanje nwanga wakalu bagenze mukuba amayuga kuva ku pati tolinza kujjira mu image ya Ivan oli yafa kole yiyo naye oleese ebisaatisaati go wa yero olinga blue band abantu tebakutegera black nkwagala nyolese n'omuba amayuga oddanga mu John Bahati bwe noli mu hoteli weekwese toletanga bipata ebitaliimu oleese ekisawo mu kya ssente kyokka olinamu bijozi oyuga siya mu mujjawa omuntu ankooya mbu tugende tulabe John Bahati nga nawese nze omuntu alinga blue band mulabako ki twali iyo nunkola ki John Bahati nokola ensobi nebyo ebisaati byolese mu Uganda nti olina kyoyagala okunyega John Bahati wotegeera nti waliwo difference y'abakataala ne influence nze nina influence John Bahati nogeza oleeta olugezigezi awo wennyini n'ebisaati yo bagenda kuzingazinga bagambe toddangamu mumanyira oyo nze buli wempita abantu basonga busonzi mpola ate mukama nkuwulire ngeze mpulire ng'osonga oyogera owulire abakutwala buli wondaba babasalawundize ondi government property ninga kyegamba John Bahati daye South Africa osoke weesiige bikala ebyalo bakyampapo bagulino lokokole pate yote mwabadde wadde bantu tolina byobagabira banno olimbalimba abantu kale gasiyo omwereero oyo nti naye wa people power kati people power wagiyambye eki pate yonna yakusaze mubadde musonda ssente za consultation tolina wadde ekikumi bakubye ecupa wadde okugenda ku insurance weekwese mu hoteli mugagga kyono Tarik Fadi utumiddeko kyali wange twasuze ku golf course apartments nakulengedde okuva yotibole njagala kuleka mu konsomesa mu kubantu ku topic kaki kabana abali kunnyo ku munno mukombe obulwadde obuvira mu mbabubulide mumanyi munno mukombe gulunedi timu gulunedi ngenda leta dokita abasomesa mwenna abali ku timu gulunedi dokita abasomesa obuzibu muyina bogenda mu Cancer Institute wane mulago otegere lwaki government eri kuki throat cancer mwenna abali ku gulunedi official team mwetegedde ngenda baleta Tarik Fadi musawo mulamba abanyonyola yadde abinyonyola nti ebirwadde ebivaamu naye that's for another day. Today njagala breaking news nti people power Bobi Wine yagitunza Museveni era bamuwe ssente yayiseemu ne Luisi muganda we ne mukakazike n'obwana bagenze gula nyumba Michigan ne New Jersey nyumba gwembwa oli awo goberera edimutwe yenna yazimba amayuga n'ogutwe mbuno edimutwe senga amagoba gava mu mutwe talina kintu kyonna kyayinza leeta nekuba kulwana yasooka okudduka tatusobola tuli bukambwe nnyo we are strong in the air on land even in water
katolete edi mutwe kabaya mbwasibale kato mbwe combination yagalo wa president muli basiru omuntu yalema nokugulirayo wadde kaspasio akatambuza amawulire mbunawe yagala change kuchi fetugaba change Museveni geza kuwe change olawo bono sulawo tukukuba naye ne yewuunya waliwo invisible force mwetuli bakubina ebyamaje bemulaba. I want to take this opportunity to thank all the men in the security uniforms, especially traffic and police and general army that are defending our borders and beyond. Mwenabali ku Amisom in Somalia, my friends in Somalia, in the uniform of Uganda and keeping peace of our neighboring countries to make sure that we are also peaceful. You see, you can only attain peace when your neighbor is at peace. Mudewe ne mugamba Museveni akimache Somalia ne Sudan. Kastam utayamba Sudan and Somalia insurgency mani tukakowano. This is why we take opportunity to thank the police. Mumuvuma mvume. Nze ono nkwata nteka mba police. Aba police bagamba isi magenda. Bamanyi. Ne gwembwa bakusibeni bakubachiboko na kubo okutwogo. Kaina kyamanyi awuzuma mbuno bipopa awuzumira kwani. Uganda is a very young nation. I want you to understand that we shall take a step by step. We shall not be forced into change by people who are lacking jobs. But when taina mulimu guliao gumufuula important, music yafa, mu parliament tali active, tali eloquent, tali anything, takomandinga respect. Kati yebuliza ku social media. Social media kenzo ya mugoba yo. Abadde akola live ya 12, 13, 14 sukawo kakenzo bagumuka kaga. Tadanga ngulu. Kenzo ye king wa internet ya Uganda nange namukiriza fenna tunoonya gumuka kaga ngane Bobi Wine kwali obuzibu obugenda okutuka ku mwana oyo yategedde mugenda muchawa yadduse anti yagenzo wanga ina kilo 5 ovuganya Museveni aina kilo 5 yenna akoze mu face ayimbugubuguzi mugudde kwepanka ku kyoto sobola kwepanka ku kyoto kola ki Chota sobola Museveni siye wamani ground je yateka wano to wakulima bojja kujja ne baddawo era saside nyo muganda ntamale mirundi kulwado wakutuseko njagala nnyo okumanya ntinno oli bulungi. I feel good ntinno wawonyo obulwadde. Tamale mirundi is a very inspirational person in the world. Inspiring ebintu bingi, positive and negative. You learn about him. Wabere omulwadde tuwulira bubi. I take this time okugamba Buganda nga Tamale mirundi wekitiibwa webale kubanga wasuuse ate nosobola n'okudda engulu n'otusaako ebigambo bye by'amaanyi. Njagala abantu bonna abayisamu amaloboozi ag'amaanyi mu ggwanga, Frank Kashumba, Muzeeyi Mivule n'egyo emyaka n'abalala. I call upon people of responsive minds. Mutandike to speak. Muleke kundeka nzekka. Okiwulira mwogere abantu bayige tino bana abaana tebalina kintu kyonna. Muntu tebanko wadde class monitor mbu tukuwa ggwanga ki genda ofuge wakaawo wetololodde eri olabe nga afuga eggulu odde manju olabe nga afuga embaalo odde maaso olabe nga Uganda ogimaze abaana bakuyite president tetuyinako buzibu naye kasita ofuluma gate ne weyita president bakukubirewo kibooko era senga ninga amini senga tuli muntu alina kuyita president. How could you call yourself a president nga wendi insult misusing a lot of things na janga wuzuma kabaka yatudde dai n'ekimotoka kya 99 ngwesikaledi esikaledi ya 99 tebadde kyali mmotoka sikulimba nze mbabuli abantu abamanya ebimotoka babimanyi 99 nga buli mwaka bafulumya nawe n'ozimba mbu olina esikaledi gw'olina kintu kifaanana esikaledi okitegeera chichu netuddawo nogamba olina esikaledi abana bajja kujjayo esikaledi. Abantu be Uganda muli nnyo mu non-profitable things. Omuntu n'aparadinga amamotoka tagavuga nemwerabya nti tegayina value gadi valuinga just twembakinga ku ekyo. Njagala okwebaza abagagga abamu abazimba ebizimbe kampani mutekamu left nti abagagga bonna balina ebizimba bwe mulaba kirumira wagagga gasiya n'azimba obuzimba obuwanvu abalemba tebalina we bayita kati omanyi ti obumulema alina nnyini bizinesi eri ku kizimbe kyo obugagga bwamugwira bugwizi. Government ino tekawo police nga kasito otekawo ekizimbe nga abalema tebalina we bayita jawo obuzimbe go jawo kasi tewali bapangisayo waggulu ne bazimba agazimba nekibula mukwana alina nnyo sente yapima average business z'abana Uganda zikoma ki
ku ground floor and floor 1 wo batunda basimu bamuno saluni bukulanjala ye business zaabwe neno zimbe kizime muno mu flat musavu ani ali yeyo kyovola abagagga bawano abana ekizimbe nagenda akayanira olukubo lw'ettaka. How can I deal rich netandiko kayanira olukubo lw'ettaka? Inende kesi bwoba olutute nfuna abantu bange nemba tuma ne bakiwooko n'oluvaako n'omugagga najjanga yezunzazunza yenna akasuka amayinja kati okirumira mugagga ki kirumira talina bugagga bwamu omulaba ne mundabika edda twamutiranga bwereere kasita yalwanira olukubo lw'ettaka n'entegeera awo bakuumi balina bye bakuumire maali. Are we loud and clear? Are we clear? Are we loud and clear? King Kong worldwide. Nobody else. TV interviews emunda bako musoka ne mugamba ati ntirina sente. Ne mmana ne mugamba ngulirira media. Ne mmana ne mugamba ndi omulesi. Nze ndiwo kola ne mutasobola. Ogamba ndi omulesi nga ngenda ku holiday. Bogamba ndi omulesi nga holiday njongeza emyezi 2. Kati gwe mbuli ayo omulesi asobola holiday emyezi 2. Mumukola muyina emirimu. Osobola ovaawo bakyala London naku 3 nga yazzeeyo Amsterdam. Tasobola kuvaawo week. Ne wano nkyaliwo simanyi diwendi dda biru zisasulwa era wesimbe kuono waha your underground funds abampanika konti no munvuma mbalaba you need to kuvuma ono to stay relevant. Nze siri kuvuma cause I'm no longer engaging in the low penalty arguments kati ndi wala state house amalobozi gavuga iso gavuga SMI gavuga UPDF gavuga linya livuga nga neteka kugwa nga gwe omuntu akumanye Doni Bahati netaga manye wayera alingo omugati omusiige pata yasazoli kapere talida ovanga kupata okusale ne bamukumpi malaya big up Bad Black ndi team Bad Black wale sino mukuba nenawe mbawo yo yabadde ndi wadukidde ku kaboda oba ne waka wabuseeko kabuuke olulimi yaye sama yabadde wali sabadde munda ng'omunamawulire nabadde mwalawundi area njagala obategeeza bannayuganda essanyu lingi nnyo mu Uganda tufuna ebizibu bingi tufuna okunakuwala tuyomba twenyiiza nekulasiti ffe bantu omu siri muna Kenya woba odisabwinga nange nonsanga please jangu oŋŋambe naye oba toŋŋambye vaawo mirembe obusajja obunkuuma bukambwe Mariam Sweetheart nkwagala nnyo Charlie Ismail kyekimu Katumwa Katz Bricks Musa Nisima Moses ne oba onvuma erinnya lyo ndisoma Ambo Umaru Oscar Kato mwebale kulaba video mujongereyo mu bungi mu busale munga we mukola mwegirembe mwagala musimbirwe mu WhatsApp mbuno mama Tendo sibimanyi nze mmanyi kimu tiisima neombuza mu mama Tendo byebiki nze mmanyi nze buli bwentuuka erinnya livuga enzigize gula enguudo zeggula open zino lidika tulina tetuli ba minister tetuli kigozi Ken kwagala nnyo wadoli wa people power straight Matovu Moses kyekimu ali Matovu nkwagala nnyo kyali wange njala tujje tusame mu kapiira nalukala Ediasira mbagala nnyo bakyali banga bali Sweden mwena nga temusobodde genda kuwolidde mwebale nnyo byonna bye mukoze Chris Sempagala manager ku ground wali kwagala nnyo Chris kyoba manya tugenda kukwatagana anytime mujjukira life is so precious mulimu happy seasons mumalaga avinga sex temutunulayo toli cautious omuntu akulimbya akuletedde perfume oweddemu wenna weegadde agenda kuleka ofunye olubuto tomujjuta kujjukira onyiige nga neka perfume kagwa mu lubega mu kimanyi oli Uganda nkwagala nnyo straight up mwenna tokola bintu bya kisiru kuba omuntu yavudde bweru gende bweru kugenda bugenzi gwe kikyakola emitula mu nnyonyi naye si sente. There is a difference called degree of money. Degree ya money teri nti neri bweru erizo wa Uganda nendo gwamu kubanga tolina saati empya saati zonna ozambadde emyaka 5 muntu nakuwa ka t-shirt nojjanga odduka noyogera bingi okakana akusiiza obulwadde n'abebweru balina siriimu awe mulaba bajja balina siriimu lwakunyirira balya bulungi kati tomala gemalamu ate nammwe Abannayuganda babatuuka awali bannabulaaya agenze ebweru ebintu byabitaddeawo n'osomolamu ekintu muli basiru omuntu oteeka ebintu byonna aba abimanyi n'okwata n'ojja mu bulipu baamu tolina tomanyi kye bakakozesa n'otaleka kwesiiga mu feesi
nokiwulira nogenda okagabira mukazi wo libba mu mirimu mmoja fawera mwinga gikalaakala okiwulira nogenda nobba ekintu kyotamanyi okiwulira tolina kyogenda kikozesa omuntu webulaya nakukyawo wejjeeko capital social capital tukiyita Lloyd Busuwa ng'oli mu banka nkwagala nnyo kutumiddeko nnyo at large Haji Muhammad Kasajja tata wange nkwagala nnyo tugenda kuba tulabagana manyo kulumamu inshallah nayo jagenda mu ddwaliro ajatizana kwasinga mukwano baganda bange Fauzi Katende America Katende Siam Shamsi Magi mwenna madam Antinusu Antisala ba family yange mbagala nnyo ne kati nkyali ku bya radio na TV nayagala nnyo radio ne TV kyoba nkyabiriko mugira mundabira ku mikutu kasitandi mulamu we standize mwandira byeki kitwale tisinda tuuka Uganda mbagala nnyo mbagalira ddala abantu mwenna abali mu ggwanga mujjukire ekintu eki omuntu takulimbanga nti akulwanira Bobi Wine yatunze people power class nadduka America nze nategera ajja kudduka nategera oyo mwana ajja kudduka muyaye nnyo bwatu we yawamba ebintu bwata ze yekulukunya chameleon laja kujoze chameleon that still you drop Casablanca nga asatu tuba chameleon yene watu nyiza ne watu tamaye waffe tepina kyakola chameleon yawamba nnyo edikezo kwagala nnyo webale nnyo festival season wizo manizo bayimbi banga abampadde reception ezakabine banachalira ne bandabako Sindi ne musanyuka abalaba video zange nzi waliwo abalaba video zange mbadde sibasuubira omwana nangamba mama wange wuno alaba video tata wange wuno muwagizo jajja wange wuno talaba naye awulira eddoboozi lyo such a blessing ukiwulira waliwo abakadde abazi bamaaso ninga bampulira mu audio mumudde mukuwulira mipiira mbwagusudde agubasi gagasiyo omwerere nava ombira yajja awuzuma Arsenal omulimu akumanyi dda kuyisima muve ku bintu bya Arsenal laba yisima munno betinga kuyisima ukiwulira mu betingi banteekemu ube osalenga obigane obisentero zigene ne mudda kwase no manje sitane mukanya omanyi muzanyiki walulabe ku musambi w'omupiira obera yingirandi akajjanja akabayi no muyita mwina business mbu kasokenda bo mupiira oli musiru umuntu akuyise mukole business mukosokola ompya toza guli codinga Uganda mube babagala change omuntu namuyita owaye tulina business mwanje omanye akakuba katonye enkube gana kola business linya boda babalamire mmotoka omuntu ne yesiba mu jamo munayenzija naye kyaliko mukajja mu jamo okola mu kimujjeko omulimu oguwaguliwo futo tuli muno ndi mukajjamo ndi mukajja jamo okola muki mbagala nnyo mbagalira ddala tuli mu party times sijja kufuna bigambo bingi nyebera tujja byogera encha badde mpumudde mu mbagala nnyo at large oba ondabye ng'onvumye kyakabi oba ondabye ng'oyizeemu nakyo kyakabi mu maaso eyo olimanya gwe yanvumanga olisigala yayigamu tuligenda kyoba omanye oli eri ndi eno oli eri ndi eno mbagala nnyo mwenna Mukama abankuumire nga we mbagamba bulijjo it's always nice to meet me